Embera yabatabuseke kibadde kitatera kubeerawo mwenga bali mu bukulembeze bw'ekibuga bulina abantu bangi nnyo naye bakiikirire otubuulire. Of course fe nga bali ku City Hall nga tukulemberwamu Lord Mayor tubeera basanyufu nnyo okulaba Bannayuganda kubanga tebakatandika kati otwegattako zijjukirawo emabega waliwo portal exhibition era mwakola omulimu gw'amaanyi nga NTV kati jo twalabye ba members of parliament era nabo nga bavaayo ne bongerayo eddoboozi ekyo kye twagala era ffe nga abakulembeze b'omu Kampala kye tubadde twagala okulaba mbu enensonga tebalina girekera Lord Mayor ne Deputy Lord Mayor ne ba councillors kubanga ffe twakuba enduulu tuludde nga tukuba enduulu naye obusente bwe tufuna bubadde butono nnyo ne tukuba enduulu era ne tulaga Bannayuganda sente ezibbibwa mu kuzimba enguudo okusanga nga kilomita y'oluguudo mu Kampala ekostingibwa around 10 to 15 billion ezo sente nyingi nnyo. Ensonga ezo tetwakomaawo netwandikira IGG netwandikira poliisi tubadde twewuuba mu parliament ku kakiiko ka infrastructure kakiiko ka kosase so luno olutalo si lwaffe nga just abakulembera Kampala oba nga Lord Mayor ne Deputy Lord Mayor ndi musanyufu n'aba MPs baffe kati bavuddeyo ne bakuba enduulu tugenda sigala nga tukuba enduulu ababba sente zino entono zitufuna baina okukangavulwa. Olowooza ekyo singa temwakireka enguudo ne zikolebwa nga bwe zaali zigerekeddwa singa kibuga Kampala tekiri bulungi? Enguudo zaali tezigenda kukolebwa kubanga era nga bwe njogedde busente bwali butono. Ekyokubiri sente ez'entono ezijja era waliwo abazibba nga bali mu technical team engeri ze bagabamu contracts nakyo ekyo kyali kintu kikulu. Era twalaba wano first son yavaayo n'apozinga n'atambula naye n'akebera ebinnya kati ebinnya oyinza okulowooza byafuuka tourist attraction so ffe nga abakulembeze bammwe omulamwa tuguliko so tumanyi kino it's not just about us really kubanga we tuba twogerako Kampala is the capital city. Kampala is Uganda summarized so ne honorable centenary eggwanga lyonna lina okuvaayo ffenna ne tulwanira wamu okulaba mbu ekibuga kyaffe kikulu kisigale nga kiri kibuga not it looking like a modern village. Okay. Nga sinabagenda mu nsonga ya FDC kangendeke wa Honorable Brandon Kintu ku nsonga eno ya Kampala gavumenti gy'okkiririzaamu ya NRM bwe yali eteekawo obukulembeze ekibuga Kampala yakiwa abakulembeze bangi yakiwa minisita n'ekiwa executive director n'ekiteekawo bano abakulembeze abalonda ab'abantu obuzibu buvuddewo okulaba ng'ekibuga Kampala kituuse okuwomogoka enguudo. Actually tulina full cabinet tulina ministry nambe ya Kampala Kampala nga meya wagambye ekibuga kyaffe ffenna anise metropolitan area kyovola waliwo ko contradiction emabegaawo nga abamu bagamba nti alisi bakolemu amendment bagambe nti Kampala is out of Buganda waliwo awo nga abamu bagamba ekibuga kyammwe mukijje Kampala mukitwala awalala naye emabegaawo nga tutunabagenda mu budget twalina team eyava ku city council eyaba technocrats and some political leaders nga baza okumitinga obukiiko nga meya bwakugambye Kampala tugiwa priority kino tekisoose omanye ebintu byetukola behind the curtains emabegaawo waliwo ba contractors abajja nga mulimu ne engineer ne engineering brigade ya UPDF okulaba nga tusobola okulongoosa ekibuga kyaffe kubanga ffenna tuba affected bw'oba ova wano kateemuye waliwo ku mukwano ne bw'oba okedde kisobola okutwala eddakiika nyingi okutuuka ku Jinja Road so kyonna kitu affectinga era kyensaba nti tuleme kuteeka mu politics naye nze kyensaba nti Lord Mayor mfe ekyokuba enduulu babeere hands-on nabo bakola omulimu gwabwe gwa oversight kubanga ffe parliament bwe tutematema ensimbi ne tubawa bamontaringe kiringa kiswaza okulaba omubaka n'agamba programs n'eno teziriyo bw'omulimu gukola kye ng'omubaka why are you crying so nze njagala Lord Mayor okujja ne tubagamba sente balekera okuba kubanga tubawa ensimbi esente bwe ziba tezimala amanyi amateeka ate n'amateeka amanyi procedures mu parliament
tusobola okufunawo of course waliwo amateeka nene tusaba nti ku lw'ekibuga Kampala baleeseyo nga basaba twongerezeeko ku nsimbi kukola kino na kino naye baleeta musaala bakansala is the only city council embaserabidde sini ajja kunjulira kubanga baaliwo ndowooza be bokka abali enumerated every month all over this country kakati baba balumirwa ekibuga lwaki bo tebaleeta tuli kusaba supplementary twongere ku kino na kino so kyensaba nti ekyekampala ffenna kitulumirwa ng'ekibuga era gavumenti eri committed obukiiko waffe ate akakiiko ka infrastructure singa nkakumenyera ano abasingako bonna bamemba b'opposition kekateekateeka infrastructure wenkakumenyera so kyetusaba nti tukole buli omu ateeke hands on tuleke okukuba enduulu ewigg you right naye okimanyi nti if we don't stop activism mu bintu ebitukwata maybe nzikiriza ninfominge honorable ono budget ceiling sifa abagikola nga ba councillors oba nga lord mayor ne deputy lord mayor budget ceiling eno eva minister of finance era wajja mu parliament erina obuyinza okugamba nedda kino kibuga kyaffe katwongereko ku ssente naye ffe nga ffe obuyinza tetukoze eki tetubulina era kyova olaba tukimanyi obuyinza buli mu parliament tubadde tuddukirawa mu parliament weewaawo yesterday walabye ababaka ba parliament abava mu Buganda nabo nga bali mu kukuba enduulu nga bakaaba so for procedures ogwaffe gwe tulina okukola tugukoze era nga bwe nkugambye ndi musanyufu muna ba members of parliament kati bakoze eki bavuddeyo so we have done our part and we have left no stone unturned. Kakati ekirungi honorable Sentinel ono talina kifo kya kalulu kyalimu obwa MP yabuwumuzaamu kakati katuwe ku ngamba bamuwumuza katuwe ku ndaba ye ey'ebintu gwenga ebbanga lyomaze ng'oli bweru wa bifo bino ebyobukulembeze toli MP naye kati ng'oli muntu wa bulijjo obuzibu bwa Uganda olaba buvaawa bifo bya bukulembeze bingi ne bimaliriza nga bikubaganya empawa kakati ffe bwe baba batulonda tuyina bye tugamba abantu ne tubasuubiza nti tugenda bikola era obukulembeze obuli ku KCCA bw'ogoberera kampeyini yaabwe okugenda okubanga nze siri mulonzi wa wano mu Kampala baasuubiza nti be bamanyi okulwana era bagenda kulwanirira abana Kampala ekibuga kitereere naye kati leero abakomye bagamba olutalo olutulemye mujje mutuyambe mutwegatteko ate nga bali be baabawa obuyinza bw'okubalwanirira means they have resigned to fate. Ekyomukisa omulungi Lord Mayor gwe tuyina kati ne tiimu ye baaliwo mu biseera bya Jennifer Musisi enguudo zaakolebwa ate kyemmanyi budget mwebyo ebiseera yali ntonoko okusingako actually it's to the contrary budget ya KCCA no I don't want to mislead the audience budget ya KCCA ebadde esalibwa linda ko honorable Nyanjula honorable Sentinel ekyomukisa ekirala kiteekeko nti era gavumenti yali yemu ya NRM now kamanyi omuntu bw'abeera n'empisa ensiiwuufu tayagala kukkiriza banne no but lwaki oba misinforming abantu sebo mbadde nkuwa information budget ya KCCA ebadde ka from that time Jennifer Musisi bwe yava kuba executive director lindako omubaka Sentinel asooka amaliza tayagala okwogerera nga Sentinel yali amenyaamenya ssente so bwe yali amenyaamenya ssente n'alaba mu ssente za KCCA zeeyongera oba zaakendera anti awo abadde ajja honorable Nyanjula tusooke tuwe debate n'ekitiibwa engeri gye yakatandika honorable Sentinel weeyongereyo ssebo bano oziraba entalo zatadde wano mu kifo ky'okugenda mu KCCA ne bakkaanya ne banne baabwe as a team. They are not moving as a team, they are disjointed. Temusobola kubanga mulwana ntalo buli kiseera muli kulwana ntalo ne mulowooza nti mugenda kuteekateekera ekibuga kirongosebwe kubanga mu kifo you cannot plan when you're fighting. It is impossible. So one who is fighting, but you're pointing fingers.
technical team erwanisibwa political wing. I am even shocked. Baba obuyinza obukola budgeting, appropriation, oversight. Ndoza centenary bya Kampala bireke. Tena kyabimanyiko. Honorable Centenary. Ekibuzo kyange kyabadde nti bw'otunuulira presentation ya Mwami Brandon kyabadde ku bakulembeze butakwatagana. Nono naye n'aleeta ekyabwe kye bakoze ogwo oversight bawandikidde ijiji kati nga gwe kyenkwagalamu ekizibu bifo bya bukulembeze bingi ne bituuka ekiseera nga okukubagana empawa kususse. Kati omuntu bwakugamba nti kilomita ya Kampala eriko obuwumbi 15 eyo budget ani yagikola eyo obuwumbi 15 because council eyina powers zezimu eza appropriation ne parliament. Government ekuwe baasa negamba omwaka gw'embalirira guno tugenda kuwa obuwumbi 10 nga KCCA obw'enguudo. Then gwe nga KCCA nokola work plan priorities togamba tugenda kola olw'Emuyenga, tukole olw'Entinda, tukole maybe olw'Makindi. Now you are appropriating mu council ne muyisa embalirira. Bwe mimala okuyisa embalirira nga council, technical team nekola gye bayita implementation neteeka embalirira yammwe mu nkola. Neeyita ba contractor procurement process. They advertise, ne ba pre-qualifyinga, ne ba awardinga. In fact, mweyo process ya procurement mulimu n'akawairo aka review nti bwe muba mulaba nti ono contractor aliko obukwakulizo, you can review, you appeal. Nemugamba ono omusajja ono twamuwa contract y'okola enguudo z'ehoima zaamulema, tetwagala gye atayonoone neza wano mu kibuga. Oba obusobozi omulimu gwa council kulaba nti sente ze bafunye first of all baziteekateekera through budgeting, but finally balaba nti ezo sente zikoza omulimu gwazo nga bwe ziteekeddwa okukola. Contractor bw'aba nga agenda kusaba omulimu waliwo ze bayita bills of quantities. Akugamba tugenda kukola lino ekkubo kujja kugendako obusaawo 10 obwa cement, tuteekeko maybe emitayimbwa ku lutindo 300. Bills of embalirira nga bw'ogenda okuzimba ennyumba yo n'ogamba nja kuteekako amatafaali bwe gati amabaati bwe gati bibeerawo, and by law ebyo ebintu bali supposed kubiteeka ku notice board, public notice board. Kyogezaako kujjayo ki? Bonna balemereddwa aba technical bw'oba nga tutambudde mu lugendo tulina okutwala ekibuga tukijje ku A tukituuse ku Z. Tutambula wamu, buli omu aba alina responsibility ye, mulimu gwateekeddwa okukola. Kati bw'ojja wano n'oŋŋamba nti kati bano benkulembera bano bendi supposed okulabirira kulaba nti emirimu bagitambuze bulungi, bannemye bannange bannayuganda abannakampala mujje mutuyambe, oba oyagala bajje babakuba ebikonde babakolere bills of quantities, oyagala bakole ki? Ate nga gw'olina obuyinza because authority bwe bagamba nti tulonze Brandon yagenda okutukiikirira, ate toyita bano b'okiikirira nti ate bajje beekiikirire. Lindako ensonga ya Kampala tubadde tugenzeeyo bugenzi nga tuyitiddeyo anti kati erina byayogedde nga ndina obiddamu ebisinga obungi kubanga olaba omuntu like ayogera naye bambi tali informed. Nze mbadde manyi tali informed mu nsonga za FDC zokka, naye bw'aba ayogera olaba he's someone who is innocent, ayogerako ebya Kampala but he's totally misinformed. Bwe tuba tukola budget allocation ffe nga ba politicians ne tugamba each road should at least cost 3 billion because we have done a benchmark. We have gone to other countries, we have gone to other cities
tumanyi sente tezina okusuuka kwezo zetwogerako. Aba technical team ne bakomawo ne tusanga ng'enguudo buli kilomita bagikozesa ku sente ezisuuka mu 10 billion. Nze ng'akola oversight role sirina kukola ki, sirina kusirika, mba ndina okukuba enduulu nengendako mu parliament, nengendako wa IGG, kubanga ogwaffe tulina ne ministry. You get it? Si kugamba mbu bwe mba nsanze omubbi nze ina okukola ki, nze ina omukuba. Bwe mba nsanze omubbi ndina omutwala ku poliisi, ndina omutwala ki ewa IGG. Kale N'ekirala ffe nga ba politicians actually tubadde tulwana ku KCCA mu new PPD Act. Tetulina any role, tetulina we tuyingirira okulaba naffe tubeera active oba to participating in the way contracts are being awarded. You are not supposed. That is purely a technical job. Exactly. So you cannot blame us for the incompetencies of the technical team. And you want us to own up. Okay. Kasese is a municipality. Tebena ministry. Kati engeri gy'ebintu gye bitambulamu e Kasese, Honorable Centenary. It's not the same thing that the city is run. Procurement procedure Kasese municipality gyekozesa. Jebakozesa nembale negulu unless you want to tell me into KCCA ina PPD act yayo gyekozesa eri special. And let me also make it other places Twitter so many power centers. So many power centers. They have been benchmarking. Wano tulina MP mwakomadi okutuwa sente z'okutravelinga. No, I don't want this guy to misinform the public. Kuva lwe twafuna COVID teri mukulembeze atambula kubanga ono nebifaananyi abipostinga. I am now in Russia, I am now here. You see this guy, there is no budget allocation for travels. So how have you been traveling? So we have some organizations that finance us. Why don't you tell them to finance but roads it is not now that you have a budget shortfall? Honorable Centenary. Is traveling a priority? Are you saying you can't reason to that extent? Honorable Nyanjula. Organization webe gambye waliwo budget sente ziba zina za kukola ebintu gwe tosobola gisalirawo n'ogamba kati muziteeke mu nguudo nga sente zaako bayigiriza ate. Oyiga biki? Are you an engineer? Honorable Centenary sokolindeko. Sagala tukubaganye birowoozo. Are you an engineer? This guy is just a total disappointment. Yali no parliament tamanyi ne budget engeri gyetambulamu. Honorable Nyanjula kakana. No. Sagala tukubaganye birowoozo mu ngeri ya kuwanyisiganya bigambo. Njagala tukubaganye birowoozo mu ngeri ya kuleeta nsonga. Lindako Honorable Centenary. Asphalt, concrete, surface dressing. You cannot budget them the same way. The cheapest technology, actually, we're on a low-cost ceiling. Now let me give you the technical aspect. From the engineering point of view. Lindako kansoke malirizo kujjawo kino. Programu eno bagiyita ebigambo tebitta. Sagala tebibattire waneeno kuba tebitta. Kakati katugende mu nsonga yaffe eyatuleese olunaku olwaleero ey'ensonga ezigenda mu maaso mu FDC. Bya Kampala ne budgeting process nabisi tujja kubiddamu eri programu eneebeera ekomekkerezebwa. Ensonga enkulu olunaku olwaleero eriwo mu Ddiru y'ensonga y'ebigenda mu maaso mu FDC. Tugenza okujja olwaleero nga waliwo obukulembeze bwa mirundi ebiri tekirimu kubuusabuusa, obukulembeze obw'Ennajjanankumbi n'obukulembeze obw'Ekatonga. Ngenda kutandika nawe Honorable Nyanjula. Tabamiruka yateekawo obukulembeze obuli Ekatonga bwe tuyinza okukyogera. Yaliko court order. Twagala kumanya kooti lwaki yamala okuwa weeyimiridde ku nsonga eyo ne mugenda mu maaso n'okutuuza tabamiruka oyo abantu bannyonnyole. Kaakati mbadde njagala first of all nsooke ntangaazeemukko nze bya FDC ne Katonga sibimanyi wabula mmanyi waliwo FDC. Okay. Waliwo FDC eyatuula era negoba abo abaali bagezaako okulwanyisa constitution. Your delegates conference, extraordinary delegates conference eyatuula ku Tuesday. Honorable Centenary Lindako. You see, for me that does not matter, but I'll explain. Genda maaso. Honorable Centenary obudde bujjako. Constitution yaffe ewa chairman obuyinza okuyita extraordinary delegates conference.
naye from the word go tiimu ekulemberwamu Nandala yagezaako okukola buli kimu okulwanyisa constitution n'okulwanyisa obuyinza obwa chairman w'ekibiina omukulu wa Swabirigwa. Mukulu Nandala yasooka n'avaayo n'awandiika ekiwandiiko n'agamba pate terina ssente era pate tegenda kufandinga extraordinary delegates conference. Nitugamba weewaawo oba pate terina ssente FDC erina abawagizi era twali very confident abawagizi bagenda ku fundraisinga era extraordinary delegates conference egenda tuula buli omu neyeekolamu omulimo ssente ne zirabika. Nandala n'aba defeated kweyo front n'amala n'addukira ku poliisi. Oyo Nandala yali atera nnyo okulwana bw'alabanga poliisi ezze najja nankumbi naye kati batambula bonna. Ekya poliisi nakyo ne kigaana ne yeetwala mu kooti. Abantu bano bagamba mbu batwala na kooti, they are his campaign managers, they are his personal friends. Bwe bagenda mu kooti omusango ogwo gwaliko Nandala ne Power. Abo tebaali organizinga extraordinary delegates conference. It was being organized by party chairman. Ye tebamutwala mu kooti. Ku lunaku lwa bakola buli kimu ne bakuba amasimu ne bagamba muwandiike petitions, bakola buli kimu okulaba nti extraordinary delegates conference tebaayo. I was in the thick and thin of everything. Ku lunaku lwa delegates conference lwalina okutuula twalina plans nga 5. Twalina plan ebusaabala era ndi happy mu NTV mwatulaga bulungi bagunzi abaali wali nga bakwatagana ne poliisi nga bakuba abawagizi bafe aba FDC abaali bagenze ebusaabala. Twalina plan B era eventually naye ne bagitegeera. Twalina ne plan C wabula twamaliriza nga tugenze ne plan D yali ey'okutuula e Katonga Road. Neera nga bwe mwabiraba badelegates abasinga badelegates abalala babagalira bweru because delegates are a bit scattered in all these places. Twali tugezaako okukola buli ekisoboka making sure that the delegates conference takes place. Extraordinary delegates conference took place. Over 80% of the delegates abalonda Mwami Nandala ne Honorable Patrick Oboy beba bajja obwesige. Over 80% of those delegates baba jamu obwesige. Era fe abakulemberwamu Lord Mayor Arias Lukwago omulamwa gwaffe gwe tuzaako gw'okumakinga sure to implementing resolutions ezasalibwawo extraordinary delegates conference. Of course, after that delegates conference twalaba mbu waliyo nominations najja nankumbi ne muddo yali najja nankumbi wali ogiraba. Nze ndowooza ekyo kyali kivulu n'abantu abaali abasinga si ba FDC be bano. Me, I was actually surprised. Today I'm learning for the first time mbu Honorable Centenary bamulonda okukiikirira Kasese municipality be bano abaselectingibwa kubanga mukulu Centenary ono yenga FDC ya Kasese ya rejecting a long time ago. Nga tetunda bakugenda mukulu Centenary tuchattanya
No, leka yogere, leka ku yasambe. mateeka ga delegates conference okubeerawo kwayo ng'olwedde kooti yali emaze okugipronouncing nti eyimirire. Nga bwe nakugambye omuntu alina obuyinza okuyita delegates conference is the party chairman. Chairman olwo olunaku actually Lord Mayor bwe yali mu kooti ng'agenda ku representing chairman bamugamba the party chairman is not one of those people gwe batwala mu kooti. So this is a political fight. It's a political battle. Lutalo lwa byabufuzi. Oh. Kati wetufuna bi court order nga biri awo nga tebitegerekeka. Ffe tuba tetusobola kugoberera ebyo. Kubanga era abasalawo ne bagamba Nandala erina kugenda, Po erina kugenda. Bebakola ki? Bebamulonda. Okay. Era ffe ogwo omulama gwe tukola ki? Gwe tutambulirako. Awo musibidde. We tusibidde. Kali kakati Honorable Centenary. Ensonga oziwulidde nti luno lutalo lwa byabufuzi. Sijja kudda mu kibiina kituuka kitya wano. Abantu abazze bagoberera bamanyi wano bwe tutuuseewo. Enkaayana zino nga zitandika zaalimu ekigambo waliwo ssente ezayingira mu kibiina mu ngeri etategeerekeka nga ssente ezo ziva mu NRM. Wiiki eno twabadde ne Honorable Geoffrey Kanya Muwanika former nga bw'ogambye n'atutegeeza nti obuzibu bwe buva era lutalo lwa byabufuzi mwawukana ku strategy ng'agamba nti Dr. Besigye yabaleetera ekirowoozo eky'okugamba nti mu kalulu ka 2021 muwagire candidate wa NUP nene mugaana awe wava obuzibu. President Amuri ati nabadde najja nankumbi nawe wabaddeyo nakulabye naddamu n'akikkaatiriza. Kakati omuntu azze agoberera ensonga zino nga zitambula atandise okwebuuza tikakati ate sente n'okuwagira candidate wa NUP bijjirawo ate mu nsonga zino. Omanyi omuntu bw'aba atandika okukuuma omuliro aba amanyi ani agenda ogufunamu n'ani gwe gugenda okwokya. Guno si gwe mulundi ogusookedde ddala ffe nga banna FDC okuyita mu bintu ebifaanana bwe biti. On record, by the way, ndoza Nyanjura manyi bo bano batusanga nga tutambula ne FDC. They joined us actually. That is why What do you mean? she can ignorantly say Mbu Centenary si wa FDC. FD. Kati soke tugende kuziri ensonga. Manyi over ewammwe ekyenjojo. 2021 Besigye nga yakatandika okwesimbawo. Doctor. 201. Map bagiraga eya Uganda. Districts eza Uganda zonna zalonze zitya. Njagala mubuuze mu Western region, including even Rukunjiri Dr. Besigye Java. Wawe bali batadde kamaka kabulu. Njamu obudde akiddemu tusoke tugende ku nsonga ziri. Njagala kumulaga nti ffe ekasensi twekolamu omulimu yadde ne Rukunjiri tebamuwagira ffe ne tumuwagira. Bano Banyanjura batusanga, in fact singa Nyanjura abadde nga yazimba FDC n'agitunda bulungi, Uganda kasokedde beerawo nga tulonda. Njagala mbulire bali bafunyeeko even a chairman LC3 of FDC mu district yewaabwe ekyenjojo Java omukozi ennyo oba chairman LC5 ebyenja kumuwa obudde ani FDC kubanga kati tutuuse ku kiseera batandise okutusosola ffe tuli ba FDC bano si ba FDC naye oba FDC it must be indeed practical. Nze kennyini
nali ndeliverinzeko entebe y'Ekasese municipality ku FDC in a very competitive, omanyife ono kati ono Nyanjura n'abagenda omulonda ku kisanje kiddako tamanyi. She just goes and manipulates our children bana basomere Makerere ne bamuwa obwa road councillor kati ne yeeyita ow'amaanyi nnyo wakabi mu FDC. Tutunulire FDC yonna tuleme kujjamu bantu. FDC Centenary. Kyomikisa omulungi. Nabaddewo ku program ya Frontline yabaddewo ku Lwokuna. Ate nebaza Dr. Besigye okubeera omuntu w'amazima n'abulira bannayuganda nti tulina FDC emu. Eyo FDC erina Janankumbi. Gye wabadde nga mu kusunsu. N'essaawa zino nkyaliyo. FDC nze gyemanyi. N'addamu n'atugamba nti ebibiina by'obufuzi nga FDC omulimu gwabwe gwa kuteekateeka abakulembeze beetabe mu kalulu bawangule ebifo. Naye ffe Katonga tuyita buli omu ava mu buli kibiina bamukako obamanyi ba DP oba bonna bali Katonga. Ffe tetukkiriza mu kalulu. Naye ate nga Nyanjula ali ene Katonga, Deputy Lord Mayor, not appointed but elected, naye takkiriza muki mu kalulu. N'abalala babeera nabo bali eyo nabo balonde naye tebakkiririza mu kalulu. Kati nandibadde nga batugamba nti kati ffe engeri gye tutakkiririza mu kalulu n'ebifo bino bye batulondako tubirekulidde naye tebagala birekulira. Kyokka bakunga bannayuganda baleme kwetaba mu kalulu naye nga bo mwe bali mu bifo ebironde eryo libeera ttima. Kansubire nti onvugo ntwala ku kiri kye nabuuzizza. Sente zajja mu kibiina n'okuwagira kandidate wa NUP bitutuusa bitya ku kweyuzayuza kuno? Now nze ng'omuntu owa FDC, okay, katugambe nti sina FDC, sente eno constitution eno gye tuyina erambukula bulungi nnyo engeri party gyefunamu sente zaayo n'engeri gyeteekeddwa okusaasanyibwa. Omuzungu agamba nti if you want equity you must come with clean hands. Yeebale nnyo yatugambye nti Nandala yawandiika ebbaluwa n'agamba nti tetugenda kufandinga delegates conference. Naye abawagizi ba FDC ne beekolamu omulimu kubanga budget yali ya milioni 638 million. Budget yali ya 200. Gye yali atadde mu Janankumbi eyabirigwa. It is signed. It's a public document. It's okay. Tugegena. Now, ekibuuzo kiri nti kale mwa fundraising. Naye ani yali akulembedde fundraising? Ate ne ssemateeka wa FDC agamba ki nti ani ayina okufundraising ekibiina ne sente z'ekibiina bwe muba mukoze fundraising ani ayina okuzisaasanya zitambula zitya? Because we are looking at issues of high moral ground. Bano Banandala ne Amriat bagenda ne ba fundraisinga ne bajja sente gye bazijja gye tutategeera ne bazisaasanya bubi. Naye kati ffe abagamba bano bajjayo sente gye tutategeera nabo bajjeeyo endala ezaabwe gye tutategeera nabo bazisaasanyiza mu ngeri etali nambulukufu. Kubanga bw'oba okoze fundraising mu linnya lya FDC ezo sente olina okuzibankinga ku akawunti ya FDC. Then NEC neetuula ne bakola budget ne bazikolera work plan ne ba-approvinga ne bakkiriza kati mugende musaasanye sente. Kyakolebwa ojja kuŋŋamba mu tetusobola kuteeka sente ku akawunti ey'ababbi. Naye ate waliwo chairman abakulembera alina obuyinza ng'asobola okucontrolling kubanga Janankumbi waliwo tiimu bbiri, waliwo the political team waliwo ne technical team. In fact FDC eyina ne gwe bayita chief
administrative officer cow oyo ye accounting officer eyandibadde nga town clerk bwe tuba tukiteeka ku local government eyandibadde nga town clerk wa FDC tulina ba secretary general omu ku boy Harold Kaija ali ku side yaabwe sawa zino gwe bataddewo nga secretary general tulina ne ba treasurer general ne ba deputies omu ku bo honorable Mizuche awo balina obuyinza obulondoola constitutionally by the way byonna ebigenda ki ebitambula mu kibiina bano bennyini bammemba ba NEC nti NEC eyinza okutuula NEC yakoma dyotuula yakoma nga 16 ogw'omukaaga yamawea ate neyo NEC tewaliyo some people ajja kugamba nti NEC tetuula naye NEC etuula etya nga gwe tozze kutuula baani abagenda okuteesezamu eyo NEC nga gwe tozze Lord Mayor yaliyo by the way, so him I even shook hands with him. I didn't know that NEC running wakukora mwoba wendi oba siriyo NEC sobola kati bwoba nga toliiwo ani agenda okuteesa. You see, you cannot abscond duty and then you start blaming nti omulimo tegutambudde nga gwoli suppose Honorable Sentinel Mbobudde atanye ensonga nja kukoma weewuwo ekizibu kyakana kakazi kalina sebo tomanyira bambi tomanyira tetukozesa lulimi olwo at least tuwe bamu rejecting ono tetukozesa lulimi bayogera todimanyi kakati ekiriwo kati ffenna tuli mu bibiina byabufuzi naffe tulina NRM era tulina ekitebe naye oluusi kisezera omanaginza otya nze kyandaba mu FDC and which is very unfortunate bonna abantu bagezi bonna these are great men and women of this country tekuli musiru ate ensonga buli omu tewali akolera nti atwalaka wuwe buli omu alwanirira kutereeza FDC era baba bagamba buli omu gamba ne mwennyinaze Proscovia yali ku face off n'agamba nti ffe tumanye FDC etya emu kakati bano beemisingagana nze eri omukulu wa FDC omu gwenkola naye program lwakuno ne certain radio buli bw'aba ayogera nga tuvudde ku mpewo owulira nga alina ennyiika if that's the best way mugamba mu Luganda ng'ennyiika emuli ku mutima ekyo kakati kifaanagana ffenna tuli bakristo mweggyeko abasamu naye ffenna tugenda tunoonya Katonda era ffenna bwe tubuulira Pastor Chose ajagamba Katonda akwagala wali erubaga bwana mukulu obano Christ the King naye ku mise yencha ajagamba nti tukolerera ggulu naye tulina ebiwa ne bwoba ova mu ekereziya katugezee kanku example ngano Christ the King ng'okkirirawo nga ku Petro babagita Petro batotalo ojja kusanga ova misa ya saawa 4 naye ojja kusangawo omuntu akutte Bible ng'agamba nti Yesu akuntumye naye nga tamanyi nga guva kufuna misa oba nakufuna ne hostia kakati kino kyonna kye tuliko bonna batunuulidde kugamba nti twagala change era that's the same FDC abadde ekirwana masses FDC it's very unfortunate nti bafunyemu hiccup n'ebibeerawo ne mumaka era bw'obanga toli musajja loving every day nze buli ku makya bwenkeera ngamba mukyala wange nti baby I love you every morning ne leero bwe mbadde nzija mugambe baby I love you constantly okumujjukiza era bwenaweza emyaka 10 mu bufumbo nakolawo ekintu nga ndi kututuubya omukyala wange okumulaga nti gwe namba ki kaka n'ebibiina by'ebufuzi ffe mu NRM tukokasinga era bw'abaawo crisis lwakubanga sijja kwogera nnyo mu FDC I don't know what the constitution says how does it entail balina organs structured well naye no organs zino we have them also ngamba nti mmwe nti mulina organs very structured well naye no organs batumakinze ffe abewabwere okubitegera kakati bwe ntuulaano njagala nnyo mpulirize Ennyanjula mutegere njagala nnyo mpulirize Sentinel mujeki mutegere kakati ndeyendinze consumer nja kubula juzi mu extraordinary conference y'abano bagoba ba party officials juzi amri atabo yali alojjira empapula yagamba era singa sibadde constrained by the working committee biri gwambadde ngenda mugoba ne kanjye netegereza ne ngenda gira ki so even the office bearing we need to understand nze manyi nva mu constituency erimu FDC
era wali eddanga bwe njagala okweyanjula abantu mbagamba nti yenze Brandon ali mu constituency ali mu Dr. Franka Nabwiso. That's how strong this party has been. So abantu baffe they are confused. Era nabyenga my leadership people naganyo bakubira aba FDC from Jinja or eryobola beno bali out tebama even our fellow colleagues of members of parliament. One FDC now you have 32 34 around there members of parliament. Nebo sanga one on one agreement we are in kwagamaya tetumecha kola. So this confusion, this hiccup sometimes is a healthy reward. Na atena fechu tuyambo kuiga as parties ogambi chileta festi. I just want to answer a question. Nchi tuyambo kuiga eranza I'm praying so much. Nchali mwa Kristo bungi nti they should not be apart nti banyanjula bakole another what political party. That is my prayer. Kubanga FDC gained massive support. We have seen masses. Enaku zino olaba abantu juzi twali twogera ne mugamba ne kakati ogamba walabye omwana bwe yakikubye kasana ne mugamba naye walabako mass eyava yali nambole penetrating by then omusajja atudde ku ntebe Dr. Besige. Tetwagala abantu baffe babere deteriorized as a country for we appreciate kakati wano ndi happy nti tewali atandise ku involving my chairman. Kubanga bamwe batandika Museveni ayingiddemu Museveni aligira bwati Museveni cannot be everywhere. There is no sober leader that would not appreciate the role of opposition. Chovola constitutionally now mu parliament na leader of opposition. And he or she, whoever our office bearer, takes precedence of certain decisions in parliament. We have shadow cabinet. Nzentula ku internal affairs committee and defense. Tuna shadow kanaliko na yewano Abdallah Chwanuka. And he gives a great deal to the committee. So the change about picture chi. These are senior members. Out there for butuba mchalo. Nga wenda ba centenary. Nga aliku kukola legislation kufloya parliament. Nagamba I want to be like that MP. Omuntu yenna ali soba bwabanga alaba nga yagala politics bwakuwa nti MP jugo singa okwagala ajagamba njagala kubanga semuju njagala kubanga abudukatu takuwa akuwa basically kubanga abantu balowooza nti abaffe wana basinga bamu executive abamba abantu baba balowooza nti basobola ku reasoning. They are a big role model to the public, especially to the younger generation. Chovola bachiba very very important. Nti bwe baba baogera ebintu bino ebimu eriye ebimu simanya ani ali mutuufu ani ali mukyamu oyogera ku bya ssente tulina multi-party act code yogera ku parties get money every month nsasula emitwalo 25 ku NRM because it sponsored me and is complaining. Tumanyi nti eriyo electoral commission ziva mu government, then we also have organizations. Naye kyendowooza nti ffe tetuteekwa okukola nga ebina byebifuzi nituteekwa okuba olaba Catholic Church erina structures. Bwensanga honorable centenary nga father nebo musanga ali kunywa kasigala obuvunaanyizibwa bwange ng'omukristo nkuba kabonero ka musala na kumusabira sina supposed kuchogerako kakati bano because that's how Catholic Church has omusaseredoti nti wamusanza akola kino pray musabire nti aterere problem general mu FDC tovola foluso fe bagamba dictator simufe tube ne consensus eriyo juzi gwe nasaga ntuganda nairo to strategizing so that mu NRM tufuna other contestants for the national chairman nebaye buvuke agamba ndikujja kwekyo abamne mugamba tosobola ne mugamba nga lwaki tasobola naye bakubanga olusi mu NRM tubane cohesion we can agree singa bano bafuna ezo contradictions ne bateyanika. The first time we had a burst of FDC fena to how did I say in Uganda we got goozed. Urutiko lwabayika. Ngatugamba this can't be because these are reputable men and women. Kakati nabali beba accusinga nabo ne be finding in the fix. So lutalo ne rudanga nyanjo agambye political. It went political. And when things go political they are violent, they are nasty. Wali eddanga bano nyanjo ajja kwagamba bigunsi bya NRM byatukubye. Now I'm surprised nef this night nachi kati mombereyo mombereyo honorable Brandon chali kogwe ebibina byobufuzi bikyetaagisa oba abantu bagendere ku nkola ya George Bush bali agenda okulumba Iraq nagamba yo either with us or with them nti either oli okanya ne government oba either tokanya na government ningate wali bibina byobufuzi bikyali na makuru ebibina byobufuzi bina makuru tu multi party kakati na kino ekiri mu FDC kituyambi okuyiga how do we operate FDC elikwetereza everyone that has been affected or attacked or appointed at
manya dayeka nekuba mu kifuba ekiri different ku FDC nti yekulaga nti at least tell you for an individual bakulaga nti bonna abalwana bagala ki pate nze nalaba omusajja webusiya gwe bakubye mayor nagamba this man is very patriotic. This is patriotism because nze tosobola kumbalula kumpa nkovu lwa pate I can't. So kakati olaba nti bo bano everyone ayagala kibiina kiki kyetwe tosobola gamba we are either with us kyemmanyi nti they will come back to the drawing board. Eri ate ekyamazeemu nga unasendina yayogedde ku nomination nti yalabye abanominate nze eri abalonda eri abagenda okulonda nendaba ate nga batugambye nti ate chairman naye yagenze mu bubba najjayo empapula. So this confusion is what we should really look at. Okulaba nti ebibiina byefuzi tubyetaaga. This is a developing democracy, we need to exercise and test. Ate advantage ya NRM that we have opened freedom of space and expression to all political parties. Naye tugamba nti tetwagala tutuuke mu situation kubanga we are all Ugandans. Osooka kuba muna Uganda n'olyokobera. Tetwagala tutuuke mu all political situation tugambe nti akati tuddeyo mu single party system ebibiina tubibanning. That's not democracy and that's not Uganda now ku level gye tuliko. So nze kyensaba abakulembeze especially fe tulina bind us, you bind together, you have these conversations. Ate n'ekirala tubeeremuko with no offense, tubeeremuko n'empiso manyi bw'oba omukulembeze eriyo kyoli supposed okwogera at A, at B and where. Kakati kyekyo kyatusamaliriza nti muleme kweyanika tubasabira reconciliation because we know how beautiful we have had great FDC leaders. Juzi nali shocked nagenda mu ministry ya gender nensanga Mantini Wandera, he was a member of parliament MFD. He's a director, one minister of gender. And what I wanted, he diligently served me. So we have, irrespective of our political parties, we are citizens to a contribution to this country. We should put the country first. Tulemekutangana na bibiina byabufuzi. Kale kanzire wa Honorable Centenary njagala ombulire bino ebigenda maaso mu FDC. Omuwagizi wa FDC wa wanso wa bulijjo ajja kulaale akera ku machana agenda n'asuula akalulu bimulekawa era mmwe nga abali mu bifo by'obukulembeza basobola okujja no ku TV ne mwogera omuntu oyo mumulowoozezaako. Actually kiruma nnyo okulaba nti FDC eri mu mbeera eno gye tulimu. Okusooka kino ekintu ekiriwo leero kyagezaako kubaawo bwe waaliwo akaluluka wakati wa Nandala ne General Muntu aka party president. Naye at that time kulembeze bwagezaako okutereeza okukakanya embeera nekakana. Naye ate yakakana kubanga buli obukulembeze obwaliwo bwasalawo obutafuluma wabweru. Waliwo ebintu bingi byalinga bibeerawo munda naye nga tubikumirawa munda muli sinti zino entalo zakatandika naye nga tutambula. Ate twali tutambula bulungi yadde waliwo forces ezalinga zigezaako okututeeka mu kino kati ekiriwo. And ekyatuleetera obuzibu obugambo bubiri, defiance ne activism. Juzi twali enaja nankumbi ono mukyala we Hoima Kabasita n'atugamba nti bamubuuza gw'oli wa FDC ki naja nankumbi oba Katonga. And I learned something from that woman. She's a counselor. N'agamba nze nabagambye sisobola kuopozinga government ya NRM ate ne opozinga n'ekibiina kyange kyennimu. Tasobola kubeera mu opposition ate labera ne mu opposition. Actually awo mba nvudde ku mulamwa. Fenna tukimanyi nti mu nsi as long as waliwo omuntu gw'oyita omuntu obutakanya bubaawo. Naye engeri gye tulongosaamu embeera gye tuzaawo embeera ennungi kisinziira ku ngeri ki
gye tukutemu ekyo ekintu. I've always told my friends that when I disagree with you, it should not necessarily mean that I disrespect you. Twina respecting one another, despite of our divergent views. Ekintu ekitugatta ffenna kye kibiina kye bayita FDC. Naate tewali kawaayiro mu eno constitution akalaga nti abantu they are not supposed to talk, to express themselves. It loses meaning if you say you're a democratic party naye nga abamu balina okwogera abalala baleme okwogera. You cease to be democratic. Ng'abantu abakulu abasomyeko abalina exposure tulina okuteesa ne tukuba ebirowoozo ebituzimba. It's not a showdown nti ono ye mutuufu ono si mutuufu ye mukyamu. On record esente ezo ze bayogerako the dirty money zajja the allegation, because I have no proof to that effect. 2020 story eyogera 2020 nga tetuba kuyingira mu kalulu. At that time nali member wa NEC, by the way, FDC, until when asalirawo gamba nti engeri gye ndabamu ebintu biyinza obutatambula bulungi, sijja kwetaba mu primaries eza FDC olw'ensonga nti byendabye bitambula tebijja kutambula bulungi. Nensalawo nesimbawo nga independent. That was 2021, kalulu ka 2021, towards the end of 2020. Naye ate olwokuba nti ekibiina kyange nali nkyagala nnyo, sente za nomination ezaba flag bearer ba FDC municipality e Kasese nazisasula nze. Nemprinting ebifaananyi nencampaigninga era ne bwe akalulu kange katambula bubi, obululu obwasigalayo kubanga balonda president MP ne tudda ku LC5 bw'okubira chairman LC5 flag bearer wa FDC Sibendire ajja kugamba nti omuntu yasookera ddala okukuba essimu n'angamba kakati tukoze tutya okununula district yaffe. It was me. Nensasula airtime ku radio nga ncampaigningira flag bearer wa FDC ku LC5. Mayor owa municipality actually namukwata bwentu ku mukono ne tutambula naye oyo ye yawangula kubanga olwa okufuna obuwanguzi bwa mayor twali tumaze okutegeera obukodyo bwe bali bakozesezza okunyakula akalulu kaffe akobwa parliament. So ebyo bituli ne tubizibikira era ne tufuna obuwanguzi. Constitution eno article 12 egamba omuntu bw'oba ofudde oba bw'oba weesimbyewo mu ngeri endala etali ey'ekibiina osobola okuwandiikira ssaabawandiisi w'ekibiina secretary general kubanga oyo ye administrator wa party mu bapolitician n'osaba to be readmitted. I did that in a very colorful event e Kasese ng'okomawo ewaka. Waliwo enjawulo ey'okuba nga ofumbiddwa wano then nodda n'ogenda n'ofumbirwa ewa Brandon ate n'okomawo ewa Centenary. Waliwo n'okuva ewa Centenary n'osigala ng'oli singo nga tofumbiddwa walala naye ng'ate abaana be muzadde ne Centenary fees sawa y'essomero bw'etuuka ng'okwata school fees ng'owaayo ng'abaana bagenda wa ku ssomero. It is totally different. Now bino byonna bye tulimu
birekawa omuwagizi wa FDC omuwagizi wa FDC oyali ku kyalo confusinga n'olwaleero by the way waliwo mukwano gwaffe Kasese yanga engeri gye ndaba mutambuzaamu ebintu nze ngenda mu nuupu kubanga ndaba nga confusion mu FDC tegenda kugwa ne mugamba nedda sebo kakana bino bigenda kola ki bigenda kugwa bino byaliwo ne bwe twagenda mu kaluluka wakati wa General Muntu ne Amriat nze saawagira Amriat ne Nandala by the way it's on record nali wa General Muntu naye side ya baganda baffe saawa zino abali mu kulwanyisa Nandala ne Semuju abali balese Amriat ne Nandala batuwangula amala okutuwangula abamu ne bafuluma ne bafominga ANT fe abamu ne tusigala awo wakati until we made a decision ne mukomawo ne tukola bye twakola ne tukomawo tuzimbe ekibiina kyaffe now olwaleero bwondeetera Brandon n'oŋŋamba nti kankozesa amanya g'ewaffe Kasese nti Masereka mubbi tukubire nkuleetedde yogera nga bw'owumbawumba ensonga nkuleetedde Masereka kubanga Brandon mubbi nenkugoberera nempa Masereka ate enkeera n'oŋŋamba ate ne Masereka naye si mulungi nkuleetedde James awo ntandika okwebuuza kati ono ajja kuba andeetera abantu nga bw'abagoba andeetera abantu nga bw'abagoba lwaki nange kati seesalira omanyi waliwo omuntu okukukunga n'otambula naye nga tomubuuziza naye wawo otutwala waliwo n'omuntu okukukunga n'otambula naye nga tetunatambula wawe tulaga. Those are two different things. Kale kati kanzireko wa Honorable Nyanjula ngenda kudiza ekibuuzo kyekimu ebigenda maaso mu FDC omuwagizi wa FDC yajja kulwale n'akuŋŋaana Honorable Brandon gwatujjukize yatambula okuva eno enambolo okuyingiza Dr. Besigye mu kibuga bimulekawa bino byonna bye mulimu mwe ng'abakulembeze. Neyanziza ssebo naye Honorable Centenary nabyayogedde nsaba ntangazeemukko mu bukakkamu kirungi ekigambo ekitaddeko kubanga nze clearly intention ya Centenary badde clear teyaze ku debatinga yazze kanyize Nyanjula kanvume leme kwatakinga muntu tuve ku mulamwa tugende ku discussinga individuals ayina byayogedde n'agamba nze nali nsobola okumanipulatinga abalonzi b'amakerere ebyo byadde eri mu kitundu ekisooka Honorable Nyanjula. But these are points he has raised. Tetuddayo eri byadde mu kitundu ekisooka. Mbadde nsaba mbiddemu. Mbadde nsaba tugende ku kubanga nange ndina abanzikiririzamu as an individual so mbadde njagala muddemu then nkiveeko. Makerere University fwe tukayita akasozi k'abayizi. It's not a place where you'll go or manipulating abantu bakulonde lwakuba you have manipulated them. Ekyo ndowooza osobola okikola ewalala naye Makerere University tekisoboka. Kale kati katugende ku kino n'agamba Makerere University koka constituency katono naye bannayuganda mukimanyi bulungi okukwata flag ya FDC mu kalulu ka 2021 naddala ngo weesimbyewo mu Buganda n'owangula ne 85% gye nawanguza. It's not a joke. Kati 85% eyo gyoyogerako ate ekirala Honorable Nyanjula awuliriza 85% eyo gye wawangulirako unlike him ayabiddukamu n'agenda nga independent nze yadde nupu yali y'amaanyi. Honorable Nyanjula mpuliriza nasigala ku FDC era FDC nekola ki newangula saabivaamu nga ye mpuliriza bulungi 85% eyo gye wawangulirako gye ndi mu kwebuuza bino ebigenda mu maaso nga togenze wa Honorable Centenary n'ebino ebigenda mu maaso mu FDC bigiteekawa okyagirina mu ngalo zo ttaano. Nze FDC njikuliddemu
FDC njiruddemu siringa bano abagenda independent bakakomawo yakakomawo FDC katanamalamu na mwaka abawagizi ba FDC mbamanyi bulungi abawagizi ba FDC balwanyi abawagizi ba FDC constitution yaabwe bagimanyi bulungi ate bagisaamu ekitiibwa so as day follows night abawagizi ba FDC bagenda kulwana okukuuma ekitiibwa kya FDC okukuuma constitution ya FDC. I agree totally. Weewaawo kyova olaba nga bwe nkugambye badelegates abasinga abalonda Nandala ne Power over 80% of them attending extraordinary delegates conference eyaliwa Katonga baagaana okwetaba mu kulonda okutali mu mateeka baagaana okwetaba mu kulonda kuno Honorable Centenary kwayita okulonda okugenda n'otula mu nyumba yo n'oyita abakyala bo n'oyita mikwano gyo abawagizi ba FDC abatuufu ebyo bakola ki babigaana era nze abawagizi benkoze eki bemmanyi myaka gye tumaze nga tulwanirira enkyukakyuka twali tetusobola kulinda naffe batugalire tumalirize nga tuli mu kukola nanakyemalira twakuba enduulu ng'obudde bukyali era bana FDC olutalo olw'okulwanyisa nakyemalira balujumbira era abasinga bali naffe mukulu Katamba buli bwogezaako okwogera ensonga ya datemani saidi ya Honorable Nandala egenda kuba nyangu nnyo okukudivertinga bw'oyogerako ebintu bya datemani awo bagenda okugamba nyanjula ava kyenjojo naye Besigye takola bulungi Nandala wagenda okujjukira n'agamba Besigye tayagala nesimba mu kalulu ka 2026 ate nga ffenna tukimanyi bulungi mu kalulu ka 2021 Nandala was our preferred candidate ffenna ne Besigye nga mwali naye Nandala n'agaana ne tuleeta mukulu Amuriat n'awagirwa kumanyi waliwo ebintu bingi eboogera bagezaako okudivertinga abantu nze Besigye namulabako ku first rally ya saamulabako ng'atambula ne Bobi Wine oba ng'anoonyeza Bobi Wine akalulu ne badivertinga abantu kirabika Besigye yali ayagala tuwagire Bobi Wine mukimanyi bulungi omuntu ayasingwayo okuvumibwa wano nga mukulu Kyagulanyi yakajja yali Besigye bali baagala n'omukubirawa ku masengere Besigye yagamba po ekintu kimu wazze ku last minute tetulina ssente tutandike okunoonya ssente za campaign zo ng'aba opposition ng'omwo mulimu nani ne Kyagulanyi instead of looking for money ng'oli muntu omu gwe ngani nga Power tutandike okunoonya ssente ng'aba opposition Kyagulanyi ne Power n'abalala abaali bakiririza mu opposition naye ebintu bino bebivaayo every time you try to get diverted so abantu ba FDC bali very attentive ebigenda mu maaso babimanyi bulungi my brother wano yabadde very emotional bwe mugambye nti abakasese bamurejecting nga tebamuwa kalulu naye ensonga lwaki tebamuwa kalulu some of the reasons azimanyi bulungi nga bakamala kwokya amasiro g'ekasese tetulina masiro nga bakamala kwokya palace eye Kasese tulindeko kugenda mu Kasese mukulu Centenary njagala kutegeeza nti abantu ba FDC bo tebalimbibwa nga bakamala kwokya palace ye Kasese de ku lutalo lwawamu
mukulu Centenary yalabibwako ne Museveni ng'ali mu nnyonyi e Kasese era n'akomawo naye e Kampala. Ate saga tugende mu byabuntu ebitwakkanyiza ebiri personal tubireke. Okay. Tudde ku nsonga ez'awamu ez'ekibiina. Okay. So ba delegates kyemanyi kati muli mu kulimbibwa bali mu kubayita mbu mujje waliwo delegates conference nga 6th October. Bana FDC eteeka lyaffe mulimanyi bulungi. Constitution yaffe obuyinza obuyita delegates conference ebuwa party chairman. Weewaawo nze sisuubira bana FDC okulabikako Mwoyo Katemba oba ekivulu kye bateeseeyo nga 6 October. Kubanga ffe tukola ki? Ffe tutambulira mu mateeka. Nze FDC yo gye nkoze eki gye mmanyi. Chairman Electoral Commission wa FDC talina buyinza obuyita delegates conference. Weewaawo nalaba nga bagamba chairman wa FDC Electoral Commission tayise delegates conference wabula ayise meeting. Constitution yaffe eno era Honorable Centenary ali mu kumulaba ali mu kugibikula. Etanula bulungi nnyo engeri gye tulondamu ba national executive members. Ba national executive members balondebwa National Delegates Conference. Aina kuyitibwa party chairman. Okay. So ffe tetubasuubira aba FDC betumanyi okujja ne beetaba mu kintu ekimenya amateeka nga 6 October. Okay, kangende wa Honorable Brandon nja kujja ng'okubira byagenze ne bijjiramu. Kangende wa Honorable Centenary. Olwaliro tulina FDC fine FDC eriemu naye tuleme kwebuzaabo. Waliwo FDC Katonga ne FDC Najja Nankumbi. Tusubireyo olunaku lumu mwembi ng'abakulembeze biwayi byombi lwe mugenda okutuula mukakkane mutambuze kye muliko ekyokukyusa obukulembeze bw'eggwanga n'okutambuza ekibiina. Twakakikola emirundi ebiri. Ngamba ekipya. Ngamba ekipya okuva mu bino kati bye tulimu. What I'm saying, situation bwetu twagifuna nga Nandala yesimbyewo ne muntu ne tuddamu ne tugifuna nga muntu yesimbyewo ne Amriat era n'essaawa zino tuli mu kalulu ejja kuggwa ate tukomewe waka tutambuze emirimu ng'abooluganda. Okay. Delegates conference ezibadde nga zibaawo ky'omukisa omulungi nze mu FDC okuva reformer even before reform agenda kubanga ffe Kasese ffe DNA yaffe ya opposition tetumanyi any other dispensation apart from okuwabula obukulembeze. Yeah, your woman improves this Florence. Yeah, she is, yeah. Ezo delegates conference olukuba nti twali tetulina resources mu biseera ebyo. It was before even the Political Organizations Act nga tenabeerawo ewa at least political parties based on numerical strength of representation in parliament nga tugatta activity eza electoral commission ne delegates conference. Kituufu obuyinza obuyita delegates conference bwa chairman wa party naye omulimu gwa delegates conference kyeki? Mu mirimu gya delegates conference temulimu kulondesa, naye delegates conference eringa council nga bwe tusobola okuyita council eya district eyise work plans, budgets, approval, kwegamba yeteekateeka engeri party gyegenda okutambuzaamu emirimu. Now, the delegates conference zibadde zibeerangawo nga tufuna agenda eyisa ebyo ebintu era olumala okubiyisa bwe bati
nga chairman obuyinza olukiiko aluddiza omulondesa chairperson of electoral commission nagamba kati fe ebyaffe ebya delegates conference biwedde kati londesa ate chairman si yakulembera ebyokulonda kubanga constitution yaffe yateekawo electoral commission negamba organize, manage and oversee all party elections. Bogenda ku village kubanga nze kanakalulu ekasese twalonda twali ku village abalondesa akakalulu bali ba parish supervisors aba electoral commission bebayita olukiiko fena ne twetaba mwolo olukiiko ne batulonda ng'owumbawumba ku nsonga eyo sub county parish sub county ne district era electoral commission lwali lukiiko lwayo kubanga constitution abo beewa obuyinza obwokukola ki obwokutambuza okulonda kwonna and it is called independent electoral commission. Kati bwe tutuuka ku okulonda ba NEC members jukira twakafuna national twakafuna delegates conference twakafuna national council business zonna ezetagisa okukolebwa mu national council ne delegates conference zatambula now tusigaza activity eyokumaliriza okulonda notice efulumye notice ya kwe mugenda okulondera ba delegates ate gamba kwe kwanga kanjivunule nti tuyita abana Uganda ba member ba FDC abakulembeze si buli omu abakulembeze ate nabo tebayita bakulembeze bonna kubanga ku district executive kuvaako batano constituency kuvaako babiri sibe musanvu bwebanga it is a one constituency district mujje mulonde abo abeewaddeyo abeesimbyewo ku bifo ebyenjawulo mulonde nga bwe twalonda ku village parish sub county ne district ne abetaba mu kulonda bokabe bagenda okujja exactly kubanga kati omuntu bwaba tayagala kwetaba mu kulonda dembelye singa mwesanga limuweebwa semateeka singa mwesanga nga district teyalonda nenga obukulembeze obwo tebwakyuka era nga bwe busobola okujja bo tebajje betaba mu kulonda okwo kwaggwa etteeka lya political organizations bill ligamba nti political party egenda kugazeetinga ba delegates abantu abalondeddwa ejagamba nti ono ye chairman we Kasese ono yewe Mbarara ono yewe Bushenyi ono yewe Kampala teka in fact ne accountability ensasanya y'essente y'ebibiina nayo egenda wa mu electoral commission that is by law political organization bill eya Uganda so n'obululu buno bwe twetabamu bw'eggwanga gwe wali oliddeko byabakama oba Kigundo oba Akabwaye ng'alanga nti there has been 100% voter turnout nti bonna bazze njagala kutambulira mu 50% tetukola ki tetugiweza kati okuyingira mu kalulu it is mbe masagala kulondo nonkaka nyanjula tuwe information I don't know if Honorable Centenary ali mukwogera nga alimba intentionally or just not tuwe information yayogedde n'agamba delegates conference eziwedde twali tukombininga kulonda n'ebirala lwakuba twali tetulina ssente naye etteeka lyaffe liri very clear. This is Article 21 which talks about the National Executive Committee. So Article 21(2) is very clear. Members of the National Executive Committee shall be elected by the National Delegates Conference. Etteeka lyaffe era liri very clear. Ani aina kuyita National Delegates Conference. It is only the party chairman. Chairman Electoral Commission
talina buyinza obuyita meeting of any sort n'agamba kati mpise tugenda kulonda ba members ba NEC kubanga constitution yaffe obwo obuyinza ebuwa National Delegates Conference. Kyogezako kugamba nti olukungaana olugenda okwetabwamu ba delegates ba FDC ng'ennaku z'omwezi 6 Oktoba lufu. Era lufu annual kyova olaba mbadde ngamba ba delegates tebalabikako. the same constitution article 29 egamba the electoral commission shall organize, manage and oversee all party elections, which is okay. Ekibuuzo kiri nti olukungaana lw'ennaku z'omwezi 6 lwaki kulonda kyetwebuuza delegates conference kulonda baani abakulembeze kulonda ba National Executive Committee. abakulembeze baki ab'ekibiina National Executive Committee erina okulondebwa National Delegates Conference. bwe tuba tukola gye bayita oath njagala kati tukize wano mu lulimi olwa bulijjo omanyi bano bakozesa nnyo oluzungu lungi naye tukize mu lulimi olwa bulijjo saawa zino ate ne FDC etambulira ku ssemateeka w'eggwanga because it is the supreme law of the land. You may laugh it off but that is the fact. There is no gap in our law. Museveni ye president w'eggwanga si kyekyo wali owuliddeko ng'ayita olukiiko oba abantu bajje balonde ate nga naye agenda kwesimbawo. Lwaki bateekawo electoral commission? Kugamba nti electoral commission erina okubeera independent. Kubanga olwaleero nze nninza okuba nga nze chairman wa party ate nga nze ngenda okuyita olukiiko olugenda okunnonda. Nnyinza okusalawo n'endaba embeera nga tebagenda kumpa kalulu nensalawo okusazaamu olwo olukiiko. I can give information. Okitegedde? I can give information. Nensalawo okola ki? Okuyitibwa olukiiko. I want to give you kyenjagala ontangaazeemu bamemba ba FDC abagenda okulondebwa olukiiko olubalonda luyitibwa lutya? Olukiiko olubalonda they are delegates. Era ne kankusomere gundi verbative ngenda kusomera ekirango kya electro ekyayita kansoke nkwerekereze Honorable Centenary kangendeke wa Honorable Brandon. Honorable Brandon ebigenda maaso mu FDC ndowooza kati obitegedde bulungi kakasiza ddala nti wane essaawa ng'okiikiridde NRM mwe mukubabula timugamba kabeeyuze si bwe kirisebo ekyo tekiriyo. Era omuntu yenna nga Katonda yamuwa paati ey'okutegeera tasobola jaguza naye kati kino kiconfusinga. Lugada Maddox yali commissioner wa FDC mulungi nnyo ali Bwenge. Eri omwami mulala bamuyita Masimbi abamu bakasimba Lubanga Edward nabadde naye kubanga twafiiriddwa omutaka omukulu eyo ne baŋŋamba kino tugendawa nga Honorable Centenary wagambye nti it's very sad nti abagizi baffe bali confused. Equally nange Brandon yasoma ndi confused. Kakati state gye tukola ki bwe mbadde mpuliriza Honorable Centenary ne Mayor nga bombi baquotinga constitution era obuuza Honorable Centenary nti ani ayita delegates conference luli olukiiko lwakulonda naye nze in my understanding nandibadde ndowooza nti luli olukiiko olugenda okulonda delegates conference yandisoose negira ki netuula. So nze kyansaba abakulu bano nti singa kibadde kisoboka Katonda atuyamba simanyi oba ennaku zino omwoyo mutuukirivu akyakka ku bantu naye Holy Spirit yandise ku bantu bano ne basooka zina activities eziriwo maybe ne bazisuspendinga if manyi nti constitution can allow that. But suspending and never die ku drawing board because this now question of the constitution I don't know. Mayor bwasoma mu luzungu mba nkitegera bwenze no Centenary nasoma mba nkitegera kakati where does it leave my Lubanga Manto the chairman FDC owa Bwenge Town Council to understand. So nze kyembadde nsaba naye njagala okumenyawo NRM ffe naawo ku parliament we are sad
kubanga FDC as a party ebadde yakopinga NRM ng'ekoze structure ku kyalo fe bwe tubaye kulumbe nga batugenda oziika mzee Bakamencha bajja kugamba chairman we NRM wali ku kyalo ne chairman we FDC nga wali structures nga ziri ki kakati zino structures zaffe tebamanyi bo biri Kampala bo bamanyi FDC nze kyensaba nti kakati tujje mu personal sentiments ne egeraze singa nabadde nga obasinga tugendeke wa prophet Mbone atuweko prophecy bano these big shots in FDC they would all resign if it would be possible omusajja tugamba nti entebe ewoma naye ekyo naffe kitulaze mu political party we did not actually know how strong these political parties are in terms of leadership kubanga ali abantu bagenda nga abo byabo kabeeweeyo naye kati tumanyi because tumanyi Uganda as a private sector led country now tosobola ebyobufuzi biba tebitebenkedde tewali so nga NRM mutumubiza tosobola kuzanya gudde because we are unstable that's how bano bayinza n'okuba bali mu katemba nyanjula ne sentinel batuvumule ku government fe tu concentrating kubo bali kwerumagana batubuzeebuza ogenda okujanja abasajja bawambe state house kandi nafu tuleka okwecheckinga nti there is instability in these political parties. What is the plan? We are watching them. Eronzo kusanga Katonga tuna umanyife tuna security structures nyingi. Tuna kusanga tuna Katonga internal security officer. Najana nkumbi internal security officer because we need to understand. But it's quite unfortunate era tusaba. In all your discussions you party heads mukola. You look at reconciliation. They happen. Ndio na sentina agambye ntujja kudda wamu. Nyanjula agambiye amanye FDC eki so the language is still the same na ye ne kyenalabamu ekyaletamu obuzibu omanyi bw'osirikira kyekiri saakimalizaayo nti buli wogera ku makyano ga mukyalo nti nkwagala okwejjukanya akasiriikiriro kano bw'otunuulira mu deliberations buli omu accusing oli teyayita meeting gwe tewajja buli lwe musiriikirira you create a vacuum naffe mu constituencies zaffe nayo sentina yakimanyi nti bw'oba n'omuntu onoolwa nti tokubiddeeko oba Jibril naye agamba omusajja yankyawa ogenda okulya nga bagamba kube mundu kakati wano mu political parties kyova olaba nti ffe naffe bayire tubeeramu njuzi nali meeting abenani bagamba mwe munaatuyitanga nga mugenda kulonda so this calls to all political parties nti irrespective of our distances financial bichi kwanga nabako implication naye nga pate tubeere nti ku district level abFDC babadde kati basirika era ekibasitusiza kyekino n'ekirala within nga njagala okulaga nti ffe twali tufunye opportunity lwakwanga nti bana opposition ebintu by'okuteesa tebabyagala era kati kino kibadde evident mu bo bennyini bwe twali wano eri akalulu bano ba Honorable Sentinel bagenda ne basikayo Besigye mu TDA Naguru byampaka vayo nze sabirimu yali opposition kubanga nze nali njagala yali opposition bakulaga nti nze of course nabirimu defiance nyanjula yabirimu kyebusaba nti as we defy omwoyo gw'entalo as we defy let us also defy on facts that will take the country it will be very unfortunate if these members it will be very unfortunate nti bwetwalaba ANT kakata bana abakulembeza abava mu anti we appreciate nti ekibiina si certain to you can choose no genda net doesn't build multi-party democracy and the strength of multipartyism so kyensaba nti mweze bupya you sit down omusoga tulina olugero gamba nti akali kwekontrola tamana kudooma wona tunaba kwekoona otambula osatira kale bali mu kusatira naye kati beekonye bafuna akawundu bajja kutambula nga bajja ki naye mu NRM tetuzina gudde we are very on standby as government nekyokubiri twandyagadde tulabe because FDC badde ekuza as one of the strongest party kali obudde butugenzeko Honorable Brandon Vawa Gulungo sibulidde ddala lumu abantu bose well abantu bange mwenna mbalamusiza tugenda kuba tuwerekera muzee Bakamencha nze nsaba especially n'abavuka banyu mikwano gyange nga bali kubanga badde balaba nga bategedde ngoyisa abakulu bano nti ekirungi abakulembeze bamwe kubanga tuli ku mulamwa gwa FDC nze sijja kwogera ku party development model ng'abavubuka bange ab'omuluka gw'ebuweera kubanga eno program embedding everyone tuna political party bwe banaaba destabilized nga they are confused at the center of their party they will not concentrate kuva mu bwabo naate nga jjukira bano abakulu abanyanjula ajja kusasulwa Honorable Sentinel ajja kusasulwa kubanga bo bali at a level of stability so mbakubiriza
nti mubeere bakakama abakulembeze mubawulidde naffe omuliro tuleme kuseesaamu ekigo kikwata omuliro ku parish gwe kyokola kusoma saawa abantu bange mbagana kale Honorable Nyanjula ebigambo bye bisembayo ku programu eno obufunzo bw'ekitalo ebigambo byange ebisembayo natangazizaamu era constitution yaffe eri clear omuntu yekka alina obuyinza obuyita National Delegates Conference ye party chairman weewaawo party chairman sometimes ayinza okuba advised by the National Executive Committee naye po ebyokutuuza National Executive Committee byo yabivaako constitution yaffe era etugamba okulonda kw'aba members abakulembeze aba National Executive Committee kwina okubeera mu National Delegates Conference so tetusuubira bana FDC okujja okwetaba mu kulonda allegedly kwe bateeseeyo nga 6th October ffe nga tukulemberwamu president waffe Lord Mayor Salongo Arias Lukwago interim ali mu bukulembeze for the next 6 months tugenda okubeera ne press conference ku Monday era eggwanga tugenda ditegeeza ki kyetuzaako kale Honorable Centenary ebigambo bye bisembayo ku programu eno mu bufunzo bw'ekitalo history yange jenina nakolako nga sinayingira mu bintu by'obufuzi naye waliwo gye bayita vetting process bw'oba ng'ogenda kuba chief executive officer wa organization basooka ne balabakolako background check president wa bano gwe balina saawa zino yaliko mu DP badesaga tumwatakinge ayinza obutafuna mukisa gwennyonnyolako bwe tuba nga objective yaffe nga bakulembeze ba FDC tulondoola abantu abakolagana ne famire ya Mwami Museveni kubanga yewava date money in fact singa juzi wano bakwata omusajja nga Honorable Nzovu William ne bagamba katono gwe tutaddewo nga interim party president osanga nandi bagoberedde naye nojawo Amuriat alya sente za Museveni noteekawo Lukwago Salimusale gwe yawandikira akabaluwa kati ebintu bino toyagala mbiddewo awo oba toyina njawulo gyokoze no we are talking about that money Honorable Centenary so tetugenda kubeera wano tubeere kuyase no ebbaluwa gyayogerako nze nagiraba Lord Mayor New Vision yagitwala mu kooti abayogerako ebyo byonna babitwala mu kooti jangu ng'okutoba po watanagenda mu kooti soleke propaganda finally FDC ng'ekibiina njagala kusaba ba members don't allow yourselves to be mobilized against people mwesalirewo ng'abantu mulabe ebitambula musalewo which direction the party should take that should be the cardinal principle don't allow yourselves to be mobilized to hate others every one of us including those thieves, the Nandalas and the Amuriat, they have had a valuable contribution mu kuzimba ekibiina kya FDC. Lwaki tetwabavumirira emabegako nga tukolagana nabo bulungi? Bano abantu betuyita bakifeesi bano bali batambula nabo mu activism and defiance. Naye olwaleero luli bali babakozesa nga si bakifeesi kulono kubanga babavuddeko kati babayita bakifeesi really those double standards I think enkya sande gendako omukyaki omusajja ono alimba with a straight face Honorable Centenary sibula enkya gendako omukyaki baganda baffe mutulaba tubasaba mutusabire nga FDC bakusabire oleka okutagala leero FDC leero anti leero independent ate okomyewo era wetaaga saala
Njagala. Nyanjula ina seconds engeri Lord Mayor jataliwo Elias Lukwago. Lindako ina issue jolese lindako mukama wera olina Centenary alina issue jalese ya Mwami Elias Lukwago engeri jataliwo tanya ku nsonga ezo. Olaba obuzibu bwendina. Togenda mu Centenary tanya ku issue eyo yoka. Nagenda ku bantu. Tanya ku issue eyo yoka ya Elias Lukwago. Honorable Centenary watambula ne Museveni buli omu nakola. Bulungi nnyo ng'abantu bo bamaze obbokya. Kati okutambula ne Museveni ng'abantu bo bamaze obbokya batambula abo babiri. Njagala kutegeeza Honorable Centenary omusango gwoyogerako Buchiti bwoyogerako Lord Mayor New Vision yagitwala mu kooti. Ekyo kyatandikidde program ebigambo tebitta tetugenda kusukka wano ze annual Katamba mbagaliza ekiseera ekirungi Mukama Katonda abankuumire.